Yebazibwe mukama waffe Yesu. Mbalamusiza mikwano gyaffe mwenna mu linnya lya Yesu. Yemusinziro tuwuliriza. Katonda waffe yebazibwe. Tuli ku services zaffe zino ez'okumutimbagano. Enkola eya social distancing. Twebaza Katonda ku lwammwe ababeerayo nga mutambulira wamu naffe era nga mutugoberera. Mbakulisaayo mu ssaala leero Lwakutaano tuli mu overnight. Ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Mukama. Amanya gange nze Yiga Peter Abyokya. Tusinzira wano Kasubi mu House of Victory. Twebaza Mukama. Akati njagala tugabane ekigambo kya Katonda. Katonda waffe mulamu, kansabe. Katonda wa Ibrahimu, Isaaka ne Yakobo twaniriza amaanyi go n'ekisa kyo. Nkwebaza Mukama olw'abaana baabo bulenzi nabo buwala abeeteeseteese okutambulira wamu naffe ekiro kya leero. Basinkane, bawe omukisa, bakole bulungi, bakubira abalabe mu linnya lya Yesu. Amiina. Amen. Soko some ekyawandiikibwa. Tulimba Ssekabaka ekisooka essuula 13. Awolaba ne wajja omusajja wa Katonda ng'ava mu Yuda olw'ekigambo kya Mukama n'ajja e Beseri. Awo Yerobowaamu yali ng'ayimiridde awali ekyoto okwoteza obubaane. Awo n'ayogerera waggulu ku kyoto olw'ekigambo kya Mukama, n'ayogera nti, ayi ekyoto, bw'atyo bw'ayogera Mukama nti, laba, omwana alizaalirwa ennyumba ya Dawudi, erinnya lye Yosiya, era ku ggwe kwaliweerayo bakabona b'ebifo ebigulumivu abootereza obubaane ku ggwe, era baliweerayo ku ggwe amagumba g'abantu. Naawe akabonero ku lunaku olwo ng'ayogera nti, kano ke kabonero Mukama k'ayogedde. Laba ekyoto kiryatika n'evvu erikiriko liriyiika. Awo lwatuuka kabaka bwe yawulira ekigambo ky'omusajja wa Katonda kye yayogerera waggulu ku kyoto mu Beseri, awo Yerobowaamu n'agolola omukono gwe ng'ayima awali ekyoto ng'ayogera nti, mumukwate. N'omukono gwe gwamugololedde ne gukala, n'okuyinza n'atayinza kuguzza nate. Ekyoto nakyo ne kyatika n'evvu ne liyiika okuva ku kyoto ng'akabonero bwe kali omusajja wa Katonda ke yawa olw'ekigambo kya Mukama. Awo kabaka n'addamu n'agamba omusajja wa Katonda, tiweegayirire nno ekisa kya Mukama Katonda wo, onsabire omukono gwange gumponyezebwe nate. Omusajja wa Katonda ne yeegayirira Mukama, omukono gwa kabaka ne gumuwonyezebwa nate, ne gufuuka nga bwe gwali olubereberye. Kabaka Katonda, titoddeyo nange eka oweereweere, nange naakuwa empeera. Omusajja wa Katonda n'agamba kabaka, tinewankubadde ng'onompa ekitundu ky'ennyumba yo, siyingire wamu naawe, so siiriire mmere, so siinywere mazzi mu kifo kino. Kubanga bwe nkuutiddwa bwe ntyo n'ekigambo kya Mukama nga kyogera nti, tolya mmere, so tonywa mazzi, so toddayo mu kkubo ly'ofulumyemu. Awo n'addayo mu kkubo eddala, n'ataddayo mu kkubo ly'afulumyemu ng'ajja e Beseri. Awo waaliwo Beseri. Omu ku batabani be n'ajja n'amubuulira ebikolwa byonna omusajja wa Katonda bye yali akoledde mu Beseri ku lunaku olwo. Ebigambo by'agambye kabaka nabyo ne babibuulira kitaabwe. Kitaabwe n'abagamba nti, kkubo ki mwafulumidde? Awo batabani be nga balabye ekkubo lyafulumiddemu omusajja wa Katonda eyava mu Yuda, n'agamba batabani be, timunteekereteekere amatandiko ku ndogoyi. Awo ne bamuteekera amatandiko ku ndogoyi. N'agyebagala, n'agoberera omusajja wa Katonda, n'amusanga ng'atudde wansi w'omwera. N'amugamba nti, ggwe musajja wa Katonda eyava mu Yuda? N'ayogera nti, nze nzuuyo. Awo n'amugamba nti, toddeyo nange eka tulye ku mmere? N'ayogera nti, siyinza kuddayo naawe newankubadde okuyingira naawe, so siiriire mmere, so siinywere wamu naawe mu kifo kino, kubanga nabuulirwa n'ekigambo kya Mukama ti tolya ku mmere, so tonyweranga mazzi, so tokyuka nate kudda mu kkubo ly'ofulumidde. Awo n'amugamba nti, nange ndi nnabbi nga ggwe bw'oli, era malayika aŋŋambye n'ekigambo kya Mukama timukomyewo mu nnyumba yo, alye ku mmere, anywa amazzi.
naye nga mulimba. Awo n'addayo naye n'aliira ku mmere mu nnyumba ye n'anywa amazzi. Awo lwatuuka nga batudde ku mmere, ekigambo kya Mukama ne kimujjira nnabbi amukomezaawo, n'ayogerera waggulu eri omusajja wa Katonda eyava mu Yuda, ng'ayogera nti, bw'atyo bw'ayogera Mukama, tikubanga ogaanye okuwulira akamwa ka Mukama, so tokutte kiragiro kya Katonda wo kyakulagidde, naye n'okomawo era oliiridde ku mmere n'onywera amazzi mu kifo kyakugambyeko nti toliirayo ku mmere so tonywa mazzi, omulambo gwo gulituuka mu ntaana y'abajjajjaabo. Awo lwatuuka bwe yamala okulya. Olwabiri mu olumu n'ayogerera waggulu eri omusajja wa Katonda eyava mu Yuda, ng'ayogera nti, bw'atyo bw'ayogera Mukama, tikubanga ogaanyi okuwulira akamwa ka Mukama, so tokutte kiragiro kya Mukama Katonda wo kyakulagidde. Olwabiri naye n'okomawo era oliiridde ku mmere n'onywera amazzi mu kifo kyakugambyeko titoliirayo ku mmere so tonywa mazzi, omulambo gwo gulituuka mu ntaana y'abajjajjaabo. Bawandiika kyandibadde nti tegulituuka. Omulambo gwo tegulituuka mu ntaana y'abajjajjaabo, munsonyweko. Awo lwatuuka bwe yamala okulya ku mmere era ng'anywedde, n'ateeka amatandiko ku ndogoyi ng'amuteekera nabbi gwakomezaawo. Lwatuuka bwe yamala okulya ku mmere, genda mu maaso. Awo lwatuuka bwe yamala okulya ku mmere era ng'anywedde, n'ateeka amatandiko ku ndogoyi ng'amuteekera nabbi akomezaawo. Ng'amuteekera nabbi kiringa ng'amutegekera nabbi gwakomezaawo. Awo ng'agenze, empologoma n'emusanga mu kkubo n'emutta. Omulambo gwe ne gusuulibwa mu kkubo, endogoyi n'eyimirira kumpi nagwo, era n'empologoma n'eyimirira kumpi n'omulambo. Kale laba abantu ne bayitawo ne balaba omulambo nga gusuuliddwa mu kkubo, n'empologoma ng'eyimiridde kumpi n'omulambo. Ne bajja ne bakibuulira mu kibuga nabbi omukadde mwe yabeeranga. Awo nabbi n'amukomezaawo mu kkubo. Bwe yakiwulira n'ayogera nti, ye musajja wa Katonda Mukama kyavudde amugabula eri empologoma emutaagudde, n'emutta ng'ekigambo kya Mukama bwe kyali kyamugambye. Awo n'agamba batabani be, timunteekere amatandiko ku ndogoyi. Ne bagiteekako amatandiko. N'agenda n'asanga omulambo gwe nga gusuuliddwa mu kkubo, n'endogoyi n'empologoma nga ziyimiridde kumpi n'omulambo. Empologoma nga teridde mulambo so nga tetaagudde endogoyi. Nabbi n'asitula omulambo gw'omusajja wa Katonda n'aguteeka ku ndogoyi n'aguzzaayo. Nabbi omukadde n'akomawo mu kibuga okukungubaga n'okumuziika. N'ateeka omulambo gwe mu ntaana ye. Ne bamukungubagira nga boogera nti, woowe muganda wange. Olwatuuka ng'amaze okumuziika, n'agamba batabani be nti, bwe ndimala okufa, munziikanga mu ntaana omusajja wa Katonda mwaziikiddwa. Muteekanga amagumba gange kumpi n'amagumba ge. Amen. Katonda waffe yeebazibwe. Mikwano gyaffe, eggulo twabadde wano bwe nabadde mbuulira olunaku lw'eggulo. Twasomye ekyawandiikibwa ekiri mu Makko essula 10 olunyiriri olw'17. Bayibuli ng'esomesa ng'egamba mumpitira ki omulungi. Nembaako ebigambo bye nabadde njogera wano, ne ŋŋamba nti mu bulamu omuntu yenna alina okwegendereza abantu abajja eri obulamu bwe. Nga njagala kulaga omuntu y'engeri gy'ateekeddwa okwetegeera alyoka atuukiriza ekyo Katonda ky'aba ayagala okumufuula. Ontegedde kye ŋŋamba nti kikwata ku bulamu bwa buli musajja na buli mukazi. Ebintu ebikulu bibiri mu bulamu, nzize nkyogerako ndowooza nnyo. Ekisooka gwe ng'omuntu okutegeera Katonda we.
era bayibuli bweyesomesa egamba buno bwe bulamu obutaggwaawo okutegeera gwe katonda omu ow'amazima n'oyo kristo bwe yakola atya buno bwe bulamu obutaggwaawo okutegeera katonda omu ow'amazima ne kristo gwe yatuma otegedde kye ŋŋamba ekisooka okutegeera katonda ekyokubiri okwetegeera nga ggwe otegedde kye ŋŋamba kati yesu twamuleese ng'ekyokulabirako nti omuntu yava gy'ava n'ajja ng'adduka n'amusanga mu kkubo n'amugamba omuyigirizwa omulungi yesu n'akola statement ng'emugamba ompitira ki omulungi omulungi ali omu ye katonda lwaki yesu olaba nga amusalako bw'atyo amusalako mangu ekimuleetera okumusalako amangu kubanga yesu tayagala kusimba maanyi ge mu bantu ekyokubiri yesu waba tayagala kusimba maanyi ge mu bantu yesu akimanyi ojja kumuyita omulungi leero naye bw'aba atambula ne katonda tajja kutegeerekeka otegedde kye ŋŋamba kati bw'ataategeere atambulira mu bulamu bwe mu buweereza bwe ng'amaanyi ge gali mu bantu abamuyita omulungi bonna bwe baligenda otegedde kye ŋŋamba olunaku lumu yesu yabuuza ekibuuzo n'abuuza n'agamba nti eyo abantu bampitaani ne bamudamu ne bamugamba abamu bakuyita nabbi oli abalala bakuyita eriya abalala n'abuuza ekibuuzo n'agamba naye mmwe mu mpeyo wa mukama yennyini yakikubikulidde era kugwe kwe ŋŋenda okuzimba ekkanisa n'emisingi gy'emagombe tegiri ginyenja otegedde kye ŋŋamba bw'amala okumwogerako bw'atyo nayogera naga naye omwana w'omuntu agenda kuweebwayo mu mikono gy'abayinaki ebibi peetero naga nti ate ekyo tekisoboka mukama waffe kubanga oli nabbi w'amaanyi yesu n'amugaa nti va mu maaso gange ddennyuma wange gwe sitaani kubanga oli nkonge gyendi amakulu gaakyo ge gano nti omuntu yenna ne bw'oba otambula n'omuntu oteekeddwa okuba nga olinamu okukkiriza nti omuntu ono oba okutegeera nti omuntu ono alina w'atasobola kuntegeera ate ng'awo w'atantegeerera katonda wayagala mpite kati sifaayo ku muntu ono bw'aba tantegedde naye nga katonda ŋŋamba nti yita wano nja kuyita wano no bw'anaaba tantegedde omuntu yenna ky'aba ategeera kye kino buli lw'otambula wabaawo wootuuka ng'abantu tebakutegeera genda bugenzi mu maaso mu kkoona wali eriddako abantu bagenda kutegeera ira mu bulamu ng'era abantu bakulekawo otegedde kye ŋŋamba kubanga omuntu yenna alina okutegeera bw'ati teweegomba abantu kukwagala bwagazi naye kkiriza katonda abeeko ebintu byakuteekako abantu bakwagale nkiddemu nkikubuulire omuntu yenna katonda teyemutonda kubeerawo nga beega omanyinza abantu banjagala omanyinza abantu banyamba omanyinza abantu bampa ku ssente omanyinza abantu abakwagala bwagazi nga tebalina kye bakufunako oli beega otegedde kye ŋŋamba naye katonda bw'abaako ne kyakuteekako abantu bawulira nga bateekeddwa okukuwa ebyabwe kubanga naawe balina kye bakufunamu otegedde kye ŋŋamba kakati ffe ababuulizi b'enjiri tutuuka mu kigera kyova olaba nze nzimba nnyo obulamu bwange obw'ekibuulizi ky'enjiri nga sibuzimbira ku kusabiriza ontegedde kye ŋŋamba sizimbira bulamu bwange kukola ki kukusabiriza katonda yakinsiimulamu bwe nali nga naakatandika okubuulira enjiri nalowoozanga nti omuntu abeeraawo abantu bonna bafaayo nnyo abantu balowooza ku ggwe abantu beeraliikirira ku ggwe waliwo abakulaba ne balowooza nti bambi oba ayambala ki oba alya ki oba asulawa oluvannyuma nnyo nenkitegeera ti abantu buli omu ali ku lulwe buli muntu ali ku bizibu bye era seetaaga bantu kubeerawo nga banneraliikirira bweraliikirizi njagala abantu bo bennyini ekiri ku nze kibawalule kibaleete banfunemu nange mbafunemu buli lw'obeera ogasa eri abantu nga balina kye bakufunamu bwe batakusasula babeera bakubbye bwe batakusasula babeera bakubbye era batakusasulira wano katonda ye abajja kusasulira wali nayogera wano neŋŋamba ekigambo ze njogera nyo ebigambo ebifaanana bwe biti neŋŋamba nti omuntu yenna
buli kintu kyobeeramu kola buvunaanyizibwabo. Ontegedde bulungi? Bw'obeera nga omwana yenna omuwala ayagala okufumbirwa weeteeketeeke bw'oti genda mu maka gy'oteekeddwa ogenda kutuukiriza buvunaanyizibwabwo ng'omukyalo omufumbo. Kati tosinziira ku musajja ngeri gy'akukwata gwekola buvunaanyizibwabwo. Bw'obaako ekitongole ky'okolera tosinziira ku kitongole ekyo bwe bakukwata kola buvunaanyizibwabwo. Kubanga abantu kye balina okutegeera ensi eno be mulaba mu buyinza abafuga si be bafuga. Nkiddemu okitegeere. Gwe omanyi bw'oba otambulira mu bulamu waliwo abantu abali mu maaso go ate abantu abali mu maaso go banene balinga bannaggwano. Bw'obalaba kati ensi eno gye tulimu erina abakulembeze. Uganda erina omukulembeze ne balala bonna abamuddirira. Ate abakulembeze kisinzira kati ate abakulembeze abalala b'amaanyi n'okusinga ku bakulembeze bannaabwe kubanga ye eggwanga lyafuga ddene nti bw'aba afuga eggwanga ddene ayina amaanyi ate agabogolera eggwanga ettono kubanga ayina ebyokulwanyisa bingi eggwanga ly'eggagga liyina ebintu bingi. Naye abantu beerabirayo ekintu kimu nti wakati mu buyinza ne mu maanyi ate waliwo Katonda afugira waggulu w'abantu abo. Omuntu yenna kye yeetaaga kyekiriwa omuntu yenna Katonda gwawadde obukulu n'obufuzi gwe kakkana wansi we kubanga eyo ye Bayibuli. Bw'omala okukakkana wansi we Katonda yajja kulwana naye ono ali waggulu olunaku lumu lwali kunyigiriza ye tewali mulala agenda mukwatako kubanga gwali wansi we tomusobola. Oyo ali waggulu Katonda yali mukukwatira. Ontegedde kye ŋŋamba? Ekyo bwe kitambula bwe kityo wonna kagabeere maka. Amaka gonna ye Katonda akola bw'ati yaddira yatuwa amaanyi ng'akigenderedde nga tegenkana. Mu maka omusajja alina amaanyi mangi okusinga omukyala n'omukyala alina amaanyi mangi okusinga abalala abamuddirira abaddu n'abazaana n'abaana. Kati amaanyi ago bwe gatyo bwe gaddiriŋŋana. Omwana aloopa ewa maama ne maama asobola okuloopa ewa taata naye ate taata ye tewaliwo walala wabajja kuloopa wabula taata ono olw'okuba yalina amaanyi mu famire ye buli lwajooga maama ekyo kyekireeta Katonda. Nkikuddiremu taata bw'ajooga maama ekyo kyekireeta ani? Agenda okuba taata bamuyita Katonda. Kaakati maama alina amagezi alina okukkiriza nti ono Katonda yamuwa obusobozi obusingako. Ojja kwesanga nga ssente ziyitira mu ye. Teziyitira mu ye kubanga zize ziyitira mu ye kubanga za famire. Kaakati yoona ali waggulu maama teyeetaaga kuleekaana n'ono. Ono ye buli lwalemu okukozesa ssente nga bw'ateekeddwa zikozesa agenda okuba ono bamuyita Katonda. Kati abantu beeraliikirira nnyo obulamu n'okulabika nga baagala okubeera mu bulamu nga beerwanira okulwana entalo ez'omubiri. Buli lw'olwana olutalo olw'omubiri Katonda tayingira. Buli lw'olwana olutalo ng'olwana ng'ayingira. Otegedde kye ŋŋamba? Kati buli muntu yenna ali wagguluwo bw'okola obuvunaanyizibwabwo gwe bw'okola obuvunaanyizibwabwo gwe ye n'atakola buvunaanyizibwabwo gy'oli ekyo kyekireeta Katonda. Obulamu tebuteekeddwa kutambulira mu kutya. Obulamu tebuteekeddwa kutambulira mu kweraliikirira. Obulamu buteekeddwa kutambula mu kwerooba mu Katonda. Omuntu yenna okufuba kwe kwandibadde bwe kuti Mukama mpa ekisa ntambulire mu bulamu nga ntuukiriza okwagala kwo gy'oli. Nkikuddiremu? Kubanga abantu ekisinga batawanya kye kino balowooza nti okutuukiriza okwagala kwa Katonda eri obulamu bwabwe. Nkikuddiremu? Balowooza okutuukiriza okwagala kwa Katonda eri obulamu bwabwe kiva mu magezi gaabwe. Ontegedde? Era y'ensonga lwaki osisinkana abantu bangi bamala ebiseera bingi nga batunuulira nnyo ebintu by'abalala okusinga okukaabirira Katonda abawe ekisa batambulire mu maaso ge nga bwe bateekeddwa okutambula. Batunuulira nnyo ebintu by'abalala era ne babeera nga balingiriza kale olaba gundi oyo kale gundi oyo singa naye akola bw'ati naye nze neebaza Mukama nze nkola bwe nti nze ndi bwe nti. Buli lw'otandika okulowooza obutuukirivu bwo nti bw'amaanyi nnyo era gwe obukoze nnyo
n'otandika okulaba abalala nga abayina ebibi nga gwe weerabanga omutuukirivu Katonda nga akwawukanako. Ontegedde kye ŋŋamba? Bayibuli egamba mwewombe wansi w'omukono gwa Katonda ogw'amaanyi alyoke abagulumize mu kitiibwa kye ng'ekiseera kituuse. Weewombeeke wansi. Essaala y'omusajja n'omukazi yandibadde bweti, Mukama mpa ekisa ekitambulira mu maaso go. Bw'oba olinawo owulira ng'otambudde bulungi mu maaso ge, kimwebalize naye musabe ekisa ekirala, kubanga okutambulira mu maaso ga Katonda tekiva mu magezi ga mwana w'omuntu. Ontegeka kulwana olutalo olw'okweyongera okusaba ekisa, otambulire muki mu kuteesa kwa Katonda. Naye buli lw'owulira Mufalisaayo abo baalemwa byabalema, naye ffe twebaza Mukama, ffe tubisobola, tugenda mu maaso, ffe tuwangula. Kati buli lw'otambula bw'otyo ffe tuwangula. Abo banafu tebasobola, kati nga ye Katonda ajjawo ekisa. Ontegedde kye ŋŋamba? Ng'ekisa kya Katonda kikola kitya? Ekisa kya Katonda buli ekivaawo ng'obulwa amaanyi. Kankunnyonnyole kino okitegeera olwaleero. Tewali muntu yenna asobola kutambulira mu butuukirivu nga Katonda tamuwadde ekisa. Otegedde kye ŋŋamba? Katonda bw'akuggyako omukono gwe olunaku lumu, emizimu gyonna egy'ebuki n'ebuki gikwambala n'ofuuka ekizezengere. Omuntu asobola okubba, omuntu asobola okulya enguzi, omuntu asobola okwenda, omuntu asobola okukola kyonna, kubanga ekisa kikoze eki. Naye ekisa buli lwe kibeerawo kyekikuwa amaanyi. Ontegedde kye ŋŋamba? Kakati mpitidde wawanvu, naye nina kyenjagala. Omulamwa gwange ennyo mu njiri yange kwe kunona abantu okubasembezanga ne Mukama. Otegedde kye ŋŋamba? Kubanga buli lw'osemberera Katonda ebintu byekola byokka. Kati obulamu bubeera n'okweraliikirira kungi. Kama njagala ssente, kama njagala bufumbo. Era omuntu waliwo ekiseera w'owulira ng'olinga ayagala okusitula obulamu bwo mu maanyi g'obuteeke wali. Wali otamiddwako by'oyambala, wali otamiddwako by'olya, wali otamiddwako w'osula, n'owulira nga w'osula wabi okooyeewo, ne kituuka ku kigera ng'okooye ne wakati kyagala kuddayo. Wali otamiddwako nga wajjula emmere n'ogitula bw'oti ng'enjala ekuluma, naye ng'ekikaakaka ky'emmere kye bafumba okiriridde ebbanga okikooye, ng'owulira olinga atayagala kukirya, ate ng'era oyina okukirya, n'owulira ng'olinga ayagala okulya enkoko, naye nga n'enkoko gy'oyagala okulya ate si eri ku mmeeza. Kakati n'otandika okulira olumu n'obizira n'okubizira, naye nga gwe kennyini gwe weekalakaasa. Kakati kankubulira ekiba kikuliko busiru. Ontegedde kye ŋŋamba? Omuntu yenna anaava waali, awo wennyini w'oli, nyumirwawo, weebalizeewo Katonda. Kyenjogera no kiringa ekyobusiru. Naye buli lw'obeera w'oli ne weebalizaawo Mukama, no weeteekamu okunyumirwa w'oli, weeteekamu kyeteeke. Halo, okunyumirwa obwesingo nga tonnaba kuwasa, okyekolamu bwekozi, ne weeterawo embeerabeere ekunyumisiza, weewaawo nga w'oli tewanyuma nnyo. Kakati ekizibu kye kino, buli lw'otamwa ennyo, okutamwa si kibi, naye okutamwa ennyo, ate nga togenda kubuuka, nga togenda kwesitula, kubanga abantu balowooza mbu Katonda asobola okukolera. Si nkola ya Katonda, Katonda kukukolera byamagero ebigwa obugwi, ng'emmaanu bwe yagwanga mu ddungu. Buli lw'olabawo ebyamagero ebyo ebiringa ebigwa, tekitegeeza mukisa, kitegeeza kikolimu. Otegedde kye ŋŋamba? N'obanga otambula olunaku lumu n'olonda ssente, omuntu lumu n'akwatibwako n'akusigamu, oba ogira bwoti n'ofunayo enkola ey'omukisa. Eyo ekyo kye bayita emmaanu. Enkola y'omukisa, Katonda akufuula mukisa, n'akuteekako feva, n'abaako waakuteeka, n'akuwa omulimo. Omulimo ogwo nga gwo gwennyini okola kino ky'okoze ne kireeta kiri. Nkikuddiremu, okola kino ky'okoze ne kikola kitya. Jjukira nti abaana ba Isirayiri bwe baali mu ddungu baali tebakola, naye baali balya, n'emmere gye balya bagiyita maanu. Kakati okubeera ng'emmaanu yeegwa, omuntu yenna aliko omukisa
kye bayita omukisa kwe kubanga kyokola kyolyamu. Otegedde kyokola kyekibeeramu emmere yo. Ontegedde kye ŋŋamba nti Katonda bwe yali atonda atonda omusajja n'omukyala. Obutonde bw'omukyala bulala n'obutonde bw'omusajja bulala. N'enkola yonna n'enneeyisa n'embeera. Katonda yatonda omukyala ng'ayina embeera zize. Omuntu yenna ayina okwekebera n'amanya nti embala yange n'enkola yange ey'ebintu bya kisajja. Mukazi gwe ne bw'oba onoonya ssente nga muzinoonya babiri n'omwami, weesigalizeemu embala ey'ekikyala. Eddoboozi ne baba bakuwa bbiri doodooma libwanyise bw'oyogerera mu nnyumba omuntu alemwe kuyita ssebo. Otegedde kye ŋŋamba? Bw'obeera mu nnyumba yo ng'abantu bakuyita ssebo okanga. Kakati abantu banakuyita ssebo ate olwo omwami omusajja naawe ne bw'oba oyinaako kakyuko kateekemu okudoodooma. Abantu bakola amaloboozi. Kola eddoboozi oswaza bw'obeera mu nnyumba yo omuntu naatanaga nti abeero wangi ssebo nyabo munzikulirewo. Omusajja n'agonagati ssebo kati ofuuse kasobeza. Otegedde kye ŋŋamba? Abantu bakusuubira bw'obeera mu nnyumba yogera kisajja. Ewaka wawulikike nti waliwo omusajja. Naye ng'olwaleero tebalina ssente. Ddira ssente z'oggula ebintu ozimuwe. Abaana bwe basaba ebintu obagambe baana mmwe mugende ewaani ewa ddadi wammwe. Kakati bo bwe bagenda ewa ddadi waabwe gwe wazimuwadde mugende wa ddadi wammwe abaweeki abawe ssente. Omusajja ono omufuule musajja. Otegedde? Alinawe omusajja gwe tegeera nti kano akaseera oyitamu kayite. Enkya ssente zigenda kukola zitya? Zigenda kujja. Yambala amaanyi. Naye omusajja alina okuba n'eddoboozi lyaki ery'ekisajja n'ebikolwa bye nga byaki. Weewaliriza abasajja tebabeera na njogera egamba mbuluze ntya okuba emisota wakulooti. Nze sisinkanya abakyala nga bagamba nino twalina maama waffe, infact maama waffe oyo nakati mulamu, naye nga ye atwewuunyisa. N'omala omugamba nti ekisaanyi yeeyambula engoye n'asigala bwereere. Era abantu abamutiizinga nga bamugamba nti oyo mugambe nti ekisaanyi. Naye nga sikasita omugamba sigenda kwogera manya ge kwa muntu mukulu gyendi, maama wange muganda wa maama. Naye kasita wagambanga maama waffe oli n'omugamba nti mami engoye kisaanyi. Naye kasita wamugambanga n'omugamba nti mami omusota guliwa pa omugo emisota yagikuba. Kakati bw'obeera musajja nga wawasa bw'atyo tomuyitira musota. Ojja kufuuka ekisasalala ng'emisota yagikuba. Naawe wezzeemu amaanyi kubanga ate gwe osobola okuba omusajja ng'ate gwe totya bisaanyi naye ng'otya misota. Okitegedde? Naye oyambala amaanyi awo ne weekalakaasa guliwa mpa omugo guliwa n'ogukubanga bw'okankana. Kale gukube nga bw'okankana naye ensi esigale ng'etegeera nti oli muki? Oli musajja. Ontegedde bulungi kye ŋŋamba? Kakati olira nkyayogera omulabe sitaani akozesa abantu okutujja mu maanyi gaffe. Naye kyava akozesa abantu okutujja mu maanyi gaffe waliyo ensonga bbiri zokka. Ekisooka omuntu obutategeerera ddala Mukama Katonda we. Ate n'omuntu obutetegeerera ddala. Omuntu yenna ampulira ekiro kyalera akole bw'ati. Buli kaseera sabanga ye Saala nga yo tekwata ku muntu mulala ng'egamba bw'eti Mukama nkuza mu mwoyo fula w'amaanyi fula naggwano tekikwata ku muntu mulala yenna. Obulamu bwo kendeeza okusala emisango yayaanira okubeera omukazi ow'amaanyi oba omusajja ow'amaanyi. Katonda ono yatonda eggulu n'ensi ayina ekisa ky'agenda okuwa otambulire mu maanyi era otambulire mu buwanguzi. Ontegedde bulungi kye ŋŋamba? Kakati Yesu amaanyi ge n'obuweereza bwe tazimbidde ku bantu kubanga akimanyi bw'ozimbira ku bantu
enkola y'abantu yeno kati wulira kino abantu bwe bakuyita omulungi nga tebalina kwe basinzira kukuyita mulungi nga bakuyita buyisi mulungi kyabwereere ntegere kye ŋŋamba kubanga omuntu buli lwakuwaana akuwaana alina kyakunoonyaako nkikuddiremu abantu bawaana abantu era bw'ozuulangayo mukwano gwo ng'atambula naawe nga talina kyakunoonyaako mwesibengako nnyo kubanga oyo ye muntu omutuufu namba y'abantu esinga bakwagala kubanga balina kye bakulabamu otegedde kye ŋŋamba omuntu n'okunyirira obunyirizi kwe kukwagaza wadde abeera mukazi munno awulira nga olunaku lumu bw'anaafuna emikolo oli mulungi okutuuza mu maaso otegedde bw'afuna emikolo oli mulungi okutuuzaawa ekyokubiri oli mulungi okutambula naye n'akulaga ku banne ono jeeni mukwano gwange eba muzaala gindi wabbi wange twasoma naye takwagala lwakuba akwagala olabika bulungi oyambala n'onyuma omuntu atambula naawe oweesa ekitiibwa ekigambo ekyo kiwulira oweesa ekitiibwa kitegeeza omuntu bw'atambula naawe n'akulaga oyina ekitiibwa ky'omugattako ontegedde kye ŋŋamba kakati kino kitegeeza bw'otandika okusiiwuuka n'otandika okukogga n'engoye ne zikusiiwuukako ekiviiri ne kikaddiwanga myezi 3 tonnakikola buli bwakiriraana kivaamu akantu otandise okubanga omuntu bwakuliraana osala ku kitiibwa ogenda ewa omuntu wakolera ne bamubuuza ne bamuga nti uyaani oyo omuyita oti katonda wange nga tabafaanana bw'osiiwuuka oba abantu tokyabafaanana nga tafaanana beewamwe wamwe nga muli bakazi bulungi tokyasaana kuyogerwako nti oyo sisita wange otegere kye ŋŋamba tokyasaana omuntu sente bwe zikubula okaddiwa nga oli mwana muto mbadde njogera ne muto wange olwaleero n'abaako omuntu gwambikira omuntu gwambikira twali naye edda nga tukyali basuubuzi ebirooto biri fane omuntu yenna kanjogere kino omuntu yeetaaga okwegendereza mbadde wano nvudde ku leediyo nenzija wano kakati nembanga atuddeko wano mu ntebe netegekera okukola puroguramu nensumagiramu kumaca nenfuna ekirooto omuntu ono gwenjogerako gwe twali naye n'abaako omuntu gwasoomooza naye mumanyi naye gwasoomooza ye mulokole kati nze olwaleero ye yalokoka nendaba omuntu ono no gwenjogerako ye si mulokole n'asoomooza ono omulokole kyavudde amukwata n'amukasuka wagula ti nga bw'okasuka akantu akayinjayinja oba akaki n'agwa munda we ti n'avaayo bw'avuddeyo n'ayongerera n'adda n'amusoomooza n'ayongera n'amukasuka we ti n'agwa awalala era n'ayongera n'amusoomooza n'amukasuka ogwokusatu bwe ti kaakati ekivuddemu n'amutwala ku luggi n'amuggulira n'amufulumya ewe ffe ne tusigala munda we tubadde ne mugamba nti olyose n'omufulumya effujjo libadde limuyitiridde kaakati mbadde wano nga muto wange ankubiranga ŋŋamba bw'ati omanyi nti gundi afudde ono gwe bakasuse afudde ne mubuuza afudde ki nandi yabadde ava gy'ava n'asanga abayaaye nga balina omuntu gwe banyaga n'abayingiramu n'abagamba bayaaye mmwe lwaki mubba abayaaye ne bava ku gwe babadde banyaga ne bamukuba paka kumutta kubanga abayaaye ate abadde abamanyi kati bategedde nti abamanyi ne bamukubira ddala paka kumutta bwe bamaze omukuba ne bamuta ne bamusuula muki mu mwala kati muto wange amumbikira naye bwegabo abadde ayogera nange naŋŋamba naye n'abasajja abo okuva balemerawo naŋŋamba twagendawo nga tuli bavubuka bavubuka myaka 2018 25 kakati wangaliddewo nanti gundi oli omujjukira nti kaati gye yasalanga kati kaati eyo abadde agisala mu nvi naye ng'akyaliwo aluddawo wali naye kikyembadde njagala okuleeta nti kati ye kyabadde akola ekyo ekiringa ekisoomoozezza Katonda ne bamukasuka otegedde kye ŋŋamba kaakati obulamu buno omuntu yeetaaga kubwezimbira nga ye twasomye ekyawandiikibwa ekyogera ku bannabbi ababiri
njagala abantu balowooze bulungi nnyo ate bawulirize story eno. Ekisooka nabbi yava mu nsi ng'atumiddwa Katonda. Era Mukama n'amugamba n'ekifo n'amugamba genda ku kyoto ow'obunabbi. Kubanga abantu balese Katonda bali ku kyoto kya Bayaali. Genda obagambe nti ekyoto kino kirizaalirwa omwana. Wano walizaalirwa omwana alisaanyaawo ebintu bino ebyobusamize. Naye n'ekyoto kino waliwo akabonero olwaleero kigenda kwatikamu nevu likole litya. Mulyoke mutegeere nti nze ndi nabbi n'omwana gwe njogera alikola atya alizaalibwa. Bw'ayogera ekigambo ekyo ku guno omulundi eyali ku kyoto ng'agenze okusinza yali kabaka agenze n'amagye agenze na otegeera buli omu alowooza ekitiibwa kya kabaka w'abeera n'ekifaananyi waali bwe kifaanana. Kabaka bw'abeera mu kitundu n'omuntu alina amazima g'amanyi tagoogera. Otegere kye ŋŋamba nze emabega eyo nawagira nali mu bavubuka abeesiba ebbombo. Ontegedde kye ŋŋamba kati olaba olwalira abavubuka bonna bwe bakyuse bayimba people power. Emyaka gyange egy'ekivubuka ffe twesibanga ebbombo. Otegedde kye ŋŋamba ne tulyoka tuyimba tumuwadde akola atya aloge. Bw'oba olaba abavubuka abeetimba ebipande ne biva ku bigere nze nawagiranga nga gwe mpagira olowooza kkojja. Era nga bwonsisinkana olowooza oyo gwe mpagira bw'agenda mu State House maze kubanga nange obwongo bwange bwali buto. Ekyannyamba Katonda yanyamba zino embooko oba ekifujjo lye bakola ne bagwa ku accident ku motoka biki kati ebyo yanyamba Katonda n'akola atya. Naye oluvannyuma nnyo nga ŋŋenda nfuna amagezi obwongo bwange ne buŋŋamba nti omuntu yenna osobola okuba ne gwowagira. Nkikuddiremu omuntu yenna osobola okuba ne gwowagira naye ate okutuuka ku levo y'ebbombo obwongo bandibanga babusenyeeko. Kubanga ng'oli wakati mu luguudo weesibye ebbombo emmotoka bwewaba tewaliwo asobola kujjukira baana bo tewali asobola kujjukira famire yo bakuziika awo olwogwe okoze eki ogenze. Naye wakati nga neesibanga ebbombo lyange mpagira n'amaanyi gange gonna obwongo bwange nga bulina kye butamanyi. Kakati bakabaka babeera n'abantu abo kuwagira buwagizi nduulu era wabeerawo ekitiibwa kinene. Katonda bw'akutuma awo olina okuba ng'ogendedde maanyi naki n'amafuta. Omusajja bw'atuukawo ng'agenze mu kifo ekifaanana bwe kityo ku mulundi guno kabaka yagenze okukola ki okusinza ayogera ebigambo eby'amaanyi era ne biwulirwa. Naye kabaka n'ekitiibwa kye n'agamba mumukwate. Bw'agamba nti mukwate omukono gwa kabaka ne gukola ne gukala. Omusajja alinga owa bulijjo naye nabbi wa Katonda n'amugamba nti ssebo nsabira eri Mukama Katonda wo omukono gwo gukole gutya guwone. Naye Mukama yali yamugamba bw'ati tolyangayo ekintu ate toddirangayo mu kkubo lye wakoze eki tewaviiriddeyo. Kati ekizibu kya nabbi ono ebigambo bye baamutumye ne byonna bye baamutumye okukola tabinyumirwa bunyumirwa ng'akola omulimu gwe. Ontegedde kye ŋŋamba. Kati ffe twatandika kati olwaleero ndi mubuulizi wa njiri sibuulira njiri nti bwe naamala okubuulira enjiri baweeyo. Ky'oba olaba olina ekintu ky'osobola okulemerako kubanga wakitegeera nti okubuulira enjiri mulimo gwange ekyo kyendi kitundu kya bulamu bwange. Era bwe mba nkikola nkinyumirwa nkyagala kubanga sirina muntu yenna gwe ntunuulidde kunsasula gwe ntunuulidde ansasula amannya ge bamuyitaani. Era nze mmanyi bwe nti buli lwe mmala okuweereza Katonda ng'agamba nti gaabuulidde enjiri ey'amazima ayina baagasizza. Era mu njiri yange seetaaga kubuulira njiri yakusendasenda yakudyekadyeka yakukyusakyusa oba enjiri eyina bye yeenoonyeza. Njagala mpise ekigambo wakati kati omuntu ategeera enjiri yange nga bwenjibuulira agitwale atagitegeera nga bwenjibuulira agikola atya. Naye gwe mpadde omukisa era omuntu atategeera njiri yange oyo amafuta gange sigage. Nkikuddiremu Katonda buli bwafukako omuntu amafuta abaako abantu bakufukiddeko amafuta. Ekisooka kankikubuulire
omusajja bw'amala okwogera ebikulu kabaka amugamba atugende ewaka agamba mukama yaŋŋambye siddirayo mu kkubo lye najjiddeyo era siri ekintu kyonna ekyo bw'aba akyogera takyogera nti akyagala akyogera kuba mukama yakimugambye ontegedde kyeŋŋamba omuntu yenna kamuwa olwalero amagezi katonda buli lwakulagiranga ekigambo weekolemu emulimo okyagale era okinyumirwe onakitegeera katonda bwakutuma omulimo nakugamba nti mwana wange kankuwa ekyokulabirako katonda yagamba jjajjaffe Ibulayimu dira omwana wo omu yekka omwagalwa gw'oyina omukwate ogende omunsaddaakire omuteeke ku muliro kakati kankuwa amagezi olwaleero ekyo katonda bwe kimala ne kiva mu kamwa ka katonda kinyumirwe kyagale musumba ekyo kyagalika alo mbadde omuntu omwana mbadde njalanerana nti musumba naye boogera ku saddaaka ne bagamba nti bw'oba owa saddaaka eyawukana n'ekiweebwayo saddaaka si nsigo saddaaka si kiweebwayo saddaaka si kimu kya 10 ekimu eky'ekkumi oddira n'otoola ku ze wafunye n'otoolako 10%. ensigo yakyeyagalire njagala mukama mpe bingi kubanga kiri mu magezi go nti wano bwensiga wakataasa k'ebijanjaalo mu magezi ag'obuntu n'akungulawo eddebe mmeka bwe nateeka akataasa saddaaka yonna wogiraba mu bayibuli buli eyawa saddaaka yawanga kimuluma kati omuntu omu naŋŋamba nti naye musumba bagamba nti saddaaka owa kikuluma ekintu kisobola okukuluma naye ng'okiyinamu emirembe nkikuddiremu saddaaka esobola okukuluma naye ng'ogiyinamu emirembe ng'ogiwa ontegedde kyeŋŋamba lwaki obulumi bujja nti Isaaka mwana wo Isaaka omwagala naye gwani okuweereza mukama ontegedde mu baana bonna abali ku nsi katonda bw'ayagaddeyo omwana anamuwunyira akawoowo awunye evvumba eddungi asabye wuwo kakati omuntu yenna akiteeke ku minzaani akiwulire ekisooka kirimu okwenyumiriza nti mu saddaaka zonna katonda bw'ayagaddeyo omuntu tayagadde mwana wa mulala abaana bangi naye katonda yagadde wange wakati mu kugenda ng'olowooza nti Isaaka ŋŋenda muwaayo agende ku muliro ayokyebwe naye ate era ofunayo ekirala ekigamba nti naye katonda ono nga mulungi mu baana b'abalala bonna alonzeyo wange ekyo katonda ansaasire wabe wakireeta kubanga njagala kugambayo ekintu katonda bwagamba nti mpaayo saddaaka nga yakusiiba na kusaba njala gwegenda okuluma naye mu bantu bonna gwani okubanga katonda gwe gwagamba nti omubiri gwo ontegedde kyeŋŋamba kakati saddaaka baginyumirwa owulira ebyakatonda babinyumirwa buli lwonyumirwa katonda kyakutumye amakulu gaakyo omwagala buli lwokola ekyamukama nga weekakakyekakke okwagala kwe tekunnatuuka ku kigera nabbi ono omuvubuka empologoma temulira bwereere nkikuddiremu empologoma temulira buki bwereere empologoma emulye emulanga kituufu ekisooka nabbi omukadde agenda okujja okumugamba nti tuddeyo waliwo lwobeera mu bulamu ng'oli ku bunkenke abantu bonna kambagamba olwaleero va ku muliro okitegedde va kuki bw'oba tonnafuna musajja obwasinga obunyumirwe bwekyamuukiriza omubiri okyamusagwaki yalaba ng'asubiddwa amasala ekikukyamuukiriza omubiri ogwo nga tonnafuna musajja gw'osula naye mu buliri okyamusagwaki tewali nsonga mulimo obeeko by'otalaba
akaseera ko kakunyumire kubanga eyo oli mukuwa saddaaka katonda saddaaka gyasanyukira ye saddaaka eva mu mutima okukoza eki ne saddaaka eyo tagikola atya bw'oba olina ekintu kyonna ky'oba olaba abantu bayomba abantu bakaaba ekibakaabya kyekino mukama ekimu eky'ekkumi nkiwa weebale kuwa kimu kya kkumi naye okiweerayo mu mutima kye ekimu eky'ekkumi ebiweebwayo ensigo saddaaka tebabiwaayo ng'abagula katonda babiwaayo kati kankunyonyola kino olwaliro kitegeere obufumbo bwa mirundi ebiri waliwo omuwala eyafumbirwa omusajja nga tamwagalangako okitegedde era ye bw'aba gyali eyo alina ebizibu bye byamumufumbiza ensi eyina emitawaana omuntu afumbirwa omusajja kuba anoonya waabeera okitegedde naga nti wange afumbirwa naayina obuyumba neewogomeko naye nga buli lwatuula bwati ate nono n'agenda akola ekizibu buli lwabeera ewaka ayambala obupale obumpi naye nga alina obugulu bwasongola buti bwayimirira bulinga obuti omukazi naga nti ensi etomera naye nagundi waabwe nakola ntya gwe yafumbirwa tamwagalangako ontegedde kyeŋŋamba naye mu bufumbo akola atya buli kintu kyonna kyakolera omuntu gw'ataayagala akakakikake amagye agasiika kubanga alina okugasiika engoye azooza kubanga alina ozikola atya omuntu eyafumbirwa omuntu gw'ayagala buli kintu kyonna akikolera musanyu ate akikolera mirembe otegedde kyeŋŋamba akikolera musanyu akikolera muki kyova olaba bw'aba akola ebintu by'omwami wabikola n'amagezi era essaati okugyokya kiba kizze accident ontegedde kyeŋŋamba naye gw'atayagala abigolola kubanga era omuntu kankunyonyole kino waliwo ekintu ky'oyinza okukola kungulu nekirabika ng'obulungi naye nga munda ogese otegedde kyeŋŋamba kati buli eyafumbirwa gw'atayagala akola ki ageta otegedde kyeŋŋamba katonda ono yatonda eggulu n'ensi tayagala saddaaka z'abantu nkikuddiremu ayagala mitima gyabwe omuntu yenna alina okusooka okweseetinga omutima gwo gwagale mukama bino ebirala by'ogenda okukola obikolere mu kwagala obulumi n'okunyigibwa ne yesu bwe bamutwala ku musaalaba kubanga ebimu bigumu omusaalaba toyinzaga nti yesu talumwa naye wakati mu kulumwaga ni mukama ekikompe kino wandikinjijeeko naye mukwano gwange singa nze bwenjagala naye nga gwe bw'okola otya bw'oyagala nsabye ekisa kya katonda kubanga ffenna tuli baweereza ba mukama mu mirimu gy'oli muweereza towa kimu kya kkumi kya kkaka in fact bw'owulira ng'ekimu kye eky'ekkumi kya kkaka gira okireka bulituuka okikolera mwire kubanga kati ofaanana n'omusakazi amala okufumba emmere ate nawulira nga ate ateekeddwa n'ojjongerako ebigambo ebirala kale nenkufumbira kale nenkugololera ovunaanyizibwa bwe ki bw'oba toyagala kugololera musajja gwe wafumbirwa ddayo ewammwe kubanga yensi ekimanyi wajja kufumba wajja golola wajja kulabirira mwami kakati ate okakabikake ofuuse kasobeza buli kaseera mpa abantu amagezi bw'omala n'ofumbirwa omukyala mini bw'omala n'owasa omukyala nga tomwagala ate n'omuwasa kati mwagale okitegedde okimanyi nti osobola okwagala ky'otaayagala bw'ofumbirwa omusajja nga tewamwagala naye neweesanga nga ennaku y'ensi yakutwala wooyo kati mwagala kubanga obulamu bwe bujja okukola ki abantu bonna ebintu bye balimu bye baagala si bye baayagala naye omuntu weekolamu omulimu n'obyenjoyinga engoye bw'ogenda mu dduuka ng'obadde oyagala olugoye lwa mitwalo 15 olugoye lwobadde oyagala obadde olusubira ku mitwalo 5 ne balugamba 15 kakati n'ogula ibu lw'5 luline kati yagala luno buli lwoyambala olugoye n'otawulira gwe kennyini ng'onyumye obeera kasobeza weekolemu omulimu nyumirwa olugoye lwo yagala olugoye lwo wesseemu ekitiibwa yagala omubiri gwo yagala ennyindo yo yagala ekigere kyo yagala amabeere ge agaakutabukako yagala kubanga bw'otaayagala ebibyo ate ebya munno tebigenda kubeera ku ggwe ne bw'oli wana naye sister oyina ebbeere naye naye sister wali mukama yakutonda bulungi kakati tetuganye yamutonda bulungi
naye ayinza okwazika amabeere tasobola kubanga singa ebintu byali babyazika singa abantu beyazika ebintu byabannaabwe ne bagenda ne bakuula abasajja yazika ku mabeere n'agakuuliramu bulaza agenda okunoonya ekyamabeere nga yagazizaayo ayinako malala mawanvu gakono naye amabeere tebagakola batya abantu tebandiyazisa amabina njandigani munendi njazika kabina n'akamupangu naye ku mulyango enkya bulaza yandibadde alowooza nti yafunyewo akabina nga nyini kakanonya naga nti gwe bwe nakwazisa akabina olemera kalemera naye katonda yakola ebintu bye tebirimu kukola bitya tumwebaza olwekyo abantu nga bandyezesa ennyindo abantu nga omuntu nga yanditomedde omuntu ow'amaaso ng'amaaso akyusa makyusa ati mu kiwanga naye bw'amala omuteeka mu ssente ze n'alyoka amubikira namugani munayino nanyini maaso agaagala kakati n'olyoka omugandi kati agago galiwa agenda okuleeta oluuso nga bonna bwagwamu buli bwe buti atunulanga atalaba nogandi katonda wange nawasa mukyayina oba munankani okitegedde kyeŋŋamba naye katonda yakola enteekateeka ekireetera nabbi omuto obuzibu kyakola takitegeera takinyumirwa takyagala otegedde kyeŋŋamba mu bulamu buli lwolikola ebintu nga tebiva mutima gwo ojja kugezesebwa naye bw'oligezesebwa nga biva mu mutima gwo kyova olaba ensi etambula bweti waliwo omuntu awa ekimu eky'ekkumi oba ayina ebizibu oba tabirina okuwa ekimu eky'ekkumi tekitegeeza kuba na ssente nyingi kitegeeza kukitegeera okusaba tekitegeeza kuba nti sizoni gy'olimu olina obudde obusaba oba waliwo abakuzaamu amaanyi munange tusabe omuntu asaba kubanga amanyi amakulu g'okusaba buli muntu yenna asaba nga amanyi amakulu g'okusaba tekikwatagana na bikemo bimulumbye kikwatagana na kutegeera kyakola ensi ne bwemwanga emutabuseeko ojja musanga nga kiri amakulu gakyo yagategeera kakati olyoka omubuuzi omugambe naye gwasaba ng'ebizibu biringa ebikweyongera obweyongezi akuge nti aa bino ebizibu byolaba ebiringa ebiriwo olwaleero enkya bigenda kubanga ate kankubulire kino omuntu yenna bw'ayita mu kugezesebwa ng'ayina mukama ategeera nti kuno okugezesebwa mukama ayagadde nkuyitemu nkyandyoka neefunira ekitiibwa ekisooka kyemaliza nakyo kyekino nabbi bw'ava mu maaso ga kabaka kabaka amusuubizza emmere bw'agenda atuula wansi w'omwera ekibuuzo kyange kyekino nabbi ava okukola ebyamaanyi ayina gye yagenze n'alagula ng'ayina ne gyadda ne gye yavudde kiki ekikutuuza wansi w'omwera alisitaaka kale mukama muzibu mukama tawezeka n'akutuma obwavu bunnuma nze ndina ebizibu ow'ennyumba abandi kabaka abadde antwala wuwe wulira kati n'otula wansi w'omwera n'olowooza n'ogamba kabaka abadde antwala wuwe nyeki nkozesa ekigambo ki omuntu okutegeera obulungi kyenjogera nabbi ow'amaanyi kabaka gwakankanira kubanga abantu tebakimanyi katonda buli lw'abaana abaako byakukolera asooka kuwa amafuta ntegedde bw'amala okuwa amafuta amafuta ge galeeta emmere okuganja amafuta okola obugagga amafuta katonda akuteekako amafuta g'okuganja okuganja kuno ne kutandika ebintu byonna gye bitandikira tebisooka kubeeramu mmere naye buli lwotandika ekintu nolaba omuntu atalina kuganja ngu abantu batandisa okwagala abasooka okukwagala n'okukusekera tebalina kye bakuyamba naye engeri feva gyezze ojja kufuna abakusekera bakuyambe otegedde kyeŋŋamba bw'oba okyaliko olutwe nga buli muntu akuvuma akulaba ngerigeri nekyotakoze bakikuvunaana ne bulaza akulaba tewali bulaza ayinza kulaba kuwasa otegedde kyeŋŋamba naye engeri gye batandise naawe ebirooto bye bitandise okukyuka olwoto ofunye bu pafyumu obw'ebbeeyi
ontegedde kyengamba noloota ekiro tonoga ati musumba naloose neefuira ka perfume naloose nyambadde bulungi naloose nga naabanga ntukudde ekyo okunaaba n'otukula ago mafuta gasooka ne galeeta abatagasa naye gamala ne galeeta abakugasa otegedde kyengamba ekibuuzo kyange kyekino yusufu bwe yavuunula ebirooto mu kkomera yafuna ki naye amafuta tagalina bw'aba abivuunula mu kkomera enkya agenda bivuunulira ani ontegedde kakati olunaku lwaleero buli kyolaba nga kiri ku bulamu bwo kyebalize katonda bayibuli egamba ekirabo genda mutwala eryani kimutuusa mu maaso g'abakulu kyemaliriza nakyo kyekino bw'obeera nabbi ng'otandise okukola ebyamaanyi teweemulugunya lwa mmere gy'otayina sooka onyumirwe kyokola katonda si mulalu tosobola kulagula enkya n'obulwa emmere wadde ng'esoose kubula buli wootuula mu maaso g'omwera n'otandika okuba n'ebibuuzo ati omuntu addeyo mu kayumba ke ekisenge n'eddiiro omuzigo ogumuluumu kate ekisenge kya gundi kya lugoye wagulayo bukateni n'oyawulamu ekisenge oli wansi w'omwera si gwe nabbi ava okulagula nzireyo nina nasigaza 7 lunaagibula wacapati amanja mala noga kale nva kulagula kale nebyendagudde temuli makulu nzaani awo wennyini ng'otudde wansi w'omwera nabbi omukadde ajja kusanga ekibuuzo kyange kyekino nabbi gw'omuvubuka singa tewatuula wansi w'omwera nabbi omukadde yandikusanga kamalirize na kino n'enkya tunaabuulira tulina sande ku saavisi saawa 5 paka saawa meka 7 ekirala kyenjogera kyekino kubanga omuntu yenna ageraageranye ku nabbi omuvubuka ne nabbi omukadde ani alina omusango bw'okizza mu magezi ag'obuntu nabbi omukadde ye yandibadde n'omusango naye katonda ekikolwa ky'omuntu kyonna kyakola akisukka n'atunuulira omutima nabbi omukadde kyataava taasalirwa musango yawalula kifudde ontegedde ebirowoozo bya nabbi omuvubuka atudde wansi w'omwera ali mu kwemulugunya ali mu nnaku talaba byakoze talaba kisa kya katonda mukama kyamuwadde talaba nsi bwemwegomba ensi ekwegomba oli mulamu kabaka akweguya abantu bafudde siriimu gwe tofudde siriimu oli mulokole oyogera ennimi emizimu ogigoba obuliri kwosula kwe kutali ssuuka dayimoni ozigula obuliri mwosula mwe mutali mwami ontegedde kyeŋŋamba obuliri mwosula mwe mutali mukyala kwekyalinya takisi otambuza bigere empale toyina oyina ekisinga ekyo okubeera ekyebbeeyi nate nayambalanga engatto ezigudde olubege naye nga nina yesu njogera ennimi oyo yesu gwe nali naye nenkola bye nakola nayambalanga engatto egudde olubege nenyumirwa enjiri lunaku lumu banjibuulira mu katale nali mu katale kennateete naye ng'engatto egudde olubege engatto zange zaagwa olubege ziri ne zidda ne mukati kubanga engatto okugwa olubege sole neggwako netuka okubanga ate wansi olengerayo ekituli bw'otambulira mu mazzi sokisi zinywa naye mba nyimiridde bwe nti engatto ennyimiriza bubi ninga ow'ebitege bwe nti mubuka omunangani bannange oyina ebitege biringa bya mbuzi n'agamba omubuulizi mujje mumulabe n'ayita abana mujje mulabe abuulira jamu engatto eyo tulabe nanswazaswazaawo naye ekisa kya katonda ekyali ku bulamu bwange siraba bangatto ndi w'amaanyi okusinga abalina ki oli w'amaanyi okusinga abalina amayumba amanene kubanga ekisooka kyeki okitegedde kyeŋŋamba yesu bw'aba asomesa agamba bw'ati obulamu omubiri gusinga ki emmere obulamu businga emmere n'omubiri gusinga ebyaki ebyokulya omubiri gusinga ebyambalo kubanga bw'oba n'omubiri ebyambalo bijja kujja oyina amagulu kakati oyagala ki bakuggyeko amagulu bakuwa engatto kubanga ate waliwo ayina engatto nga talina bigere bw'oba n'ebigere
nze nayina ebigere ebitayina ngatto tosobola kungwako kati nombuuza nonga nti musumba oyina peya zengatto mmeka nenzikubuulira kinneetaagisa kubala kubanga nze buli wembeera wabeerawo engatto omanyi lwaki ababuulizi b'enjiri wano woofiisi olina okubeerawo n'essuuti bakugwako ne bagaa tugende tuwulire wali ate n'emmotoka ebeeramu ekkooti okitegedde kye ŋŋamba kubanga oli akuba esimu nanga ni musumba tufiiriddwa wano naye taata tukwegayirira gwoba ojja okola emikolo kakati ate ffe tubuulira mu uganda muganda ekitiibwa kya pasita kooti kyova olaba mu overnight ngitaddeko era waliwo agati maama ntaddeko kubanga kati abamu bamanyi nti amafuta gali muki mukooti otegedde kye ŋŋamba kakati nange n'engatto nazo zibeerabeerawo kubanga lwaki zibeerawo olumu nyinza okwambala kazo ate ne bankuira esimu ne banga nti musumba tufiiriddwa wano jangu otuyamba okola emikolo otegedde kye ŋŋamba naye nga siba omukolo gwogendamu waliwo omufu gwotuukako noga neno nandiyambadde wadde nzize ku mufu otegedde kye ŋŋamba ati ekooti emmotoka yange ebeeramu ekooti n'engatto ez'amalidaadi kino kifulaati kyemba nayambadde mu biseera byange ebyeddembe kiteeka buteesi mu mmotoka nenyambala engatto yange etegerekeka nenteekako ekooti nebagano pasita buli budde yabeera yeteeseteese ontegedde kye ŋŋamba akati ebigambo njogedde bingi njagala kumaliriza n'ekyo ekitta nabbi omufuuka kyakola takinyumirwa takyagala buli lwotayagala mulimu gwoyo eyakutuma toyagala yakutuma nkikuddiremu buli lwokola omulimu nga togunyumirwa kivunulwa bwe kiti eyakutuma omulimu ogwo ntomwagala omuntu yenna buli lwomwagala ate ng'omussaamu ekitiibwa obulira ng'oweereddwa omukisa mansonyiwe nze ntambuddeko n'ogenda mu maka g'abo bantu nze wano yiga pita abyoki n'oyingira buyingiza awantu ne beejaga ne bakola ebintu ebitali bya bulijjo abamu obagamba ne bagamusumba ojja kuyitako wano otusabire n'onajja taata nobaga nti kale nja kuyitako n'osanga nga balinga abaategekedde kabaka otegedde kye ŋŋamba eneewunya bwewunya kubanga ekyali kinjagaza obwa faaza kulyanga faaza alambula neŋŋamba naye katonda ono nga takubirayo nakaabira obwa faaza neŋŋamba mukama ndibeera ntya faaza ndiyenga faaza akola atya nga njagala kuvuga vokisi wogeni twaziyitanga kikere kakati katonda nantaasa kikere nvuga emmotoka zenjagala okitegedde bwensala bubisazirenga nti kanfuneyo ku bantu bantegekere nkuba bukubisi nti muli mutya gyoli mpulira okujja okubasabirako musumba okakasa onajja ontegedde kye ŋŋamba nina omuntu gwensobola okukubira esimu nemuga nti ndowooza enkya kanzijjemba enkya si lwa mukaaga nfake twayingidde edda olwomukaaga ndowooza enkya kampitireko awo mbasabire mpulidde okubasabira nsanga basaze enkoko 3 era bwemba bwentyo nga ŋŋenda kutambula nakimanyira bumanyizi mba nina okutambulayo n'abavubuka abali baki nsabye ekisa kya katonda n'amaanyi n'amafuta katonda akukole bulungi akuwa amaanyi kyokola okinyumirwe nyumirwa okusaba nyumirwa okutambula ng'oli mulokole nyumirwa okutambula ng'oli mutuukirivu nyumirwa obulokole nyumirwa okuwa ekimu eky'ekkumi nyumirwa okuwa saddaaka nyumirwa okuwa ekiweebwayo obulamu bubuveemu okukaka obulamu bubuveemu obunkenke katonda waffe kwagala takutisse migugu kyowulira ng'omugugu mwemuli obuwanguzi bwo mwemuli essanyu lyo mwemuli empeerayo mukama akugulirewo akuwa omukisa mu linnya erya yesu mbadde njogera n'omuntu omu ne mugamba okuŋŋaanya ssente omuntu bw'aba yali akuŋŋaanyizaako ssente eziwera n'azikolamu ekyamakulu kyenjogera akitegeera ye ate ne bwe ziba teziwera kubanga buli omu ezize ziwera okusinziira ku bwali osobola okuŋŋaanya emitwalo egi emeka n'ogenda ogula essimu ya mitwalo emeka naye okimanyi nti ovaayo oli musanyufu naye ng'emitwalo gy'etaano gikuŋŋaanyiriza emyezi 2 okuŋŋaanya obukaddaana kubanga omugaso gwa ssente kyeki okuŋŋaanya obukaddaana
n'ogula poloti ya bukaddaana sente zo bwe ziwera buli lwokebera ku akawunti buli lwobeera ng'olina akawunti oteekayo ku sente oteekayo n'ogenda n'oga nti akawunti eyo eriko sente mmeka akati ono ali mu kawunta n'akuwandiikira akapapula $338 nga togakwatangako olira omusaayi gwe gweyongedde okutambula otegedde kyeŋŋamba era owulira n'engato eyimba 38 $338 naye kaakati n'owulira ng'oga nti kyenjagala kyammeka kanyongereko mmeka n'ozikasukayo n'ogenda weesimba mu ttaka n'obaga nti nonditwala ugende mu banka mbasasule owulira nga sente bwali butaliimu ettaka kyekyaki ebintu bye tukola tuli mu kusasula mutango okufuna bye tuteekeddwa okufuna kamalirize na kino nabbi omuvubuka mukama gwatumye omulimu omunene n'amugaana n'okulya emmere ya kabaka n'ataddirayo na mu kkubo ly'ataddiddeyo singa nabbi ono yanyumirwa kyakola n'atuuka singa olwaliro tumusomako ng'eyali nabbi ow'amaanyi naye olw'okuba yali mu kukola musingi n'amanya ge tetugamanyi amanya g'ogamanyi nabbi ava mu yuda kubanga nabbi omuto teyeetaaga kumanya mannya ge ontegedde kyeŋŋamba bye tukola eyo byabo soogera ku bannabbi ba bulimba waliwo ebintu bye yasooka okukola nga tewali amumanyi ebyo bye yakola olwaliro bye bimuwadde ekitiibwa fundikidde bwe nti kyokola kyonna nga kya bwakabaka bwa katonda bw'oba owulira weekakakikake ng'omutima gwo gwagaana okinyumirwa kireke kuba tekiri mu mpeeraayo naye bw'ate bw'oba owulira ng'oyagala kuweereza mukama kaabirira mukama omugambe nti mukama mpa ekisa ekinyumirwa obulamu si infacti kankugambe kino omuntu ali ku bunkenke ng'ali ku muliro ate at least ekyo kyowulira ng'okikola oli ku muliro kireke eyo kikola bw'olitegeera amakulu gaakyo okikole ng'okinyumirwa lw'olifuna empeeraayo ntegere kyeŋŋamba tunaayongerezaawo ku Sunday tusobola kumalawo njiri ndowooza n'obudde tubuliridde bungi naye mukama ababikke n'omusaayi abawa amaanyi abawa ekisa abawa amafuta mu linnya lya Yesu amen.